gambi waliwo mauli agatali marungi nkuba cheyo linye ajoko lamula yave bweru Dubai yagenda kola nabanga senteze zakola aziwa boyfriend we aluleka sumba boyfriend we esente alabika azikozesa bintu bya biya zikozesa lamula akomawo okumanya gutya omukulu sente byazikozesa boyfriend we boyfriend we kasente we yalabanga bintu bitabuse bambanja sente esalawo kutta ajoko lamula amujambula mwese yalaba biri bityo naye nadduka ne yesula mu motoka ngalaba bibiddadi yatajja kola ki nasula mu motoka naye naafa embere ne kwata kuba nyinaffe baganda baffe abali ku byeyo abasindika sente wa e Uganda nga basindikira abantu ab'enjawulo ono kyamutuuseeko kiyinza okutuuka ku mulala kuyinza okuba okulabula kuyinza okuba okuwuliziganyamu kuyinza okuba okwogerezeganyamu ne bannaffe abakolaki abali eri ayinza okuba ono yakikoze nga waliwo n'omulala ateekateeko kikola nga waliwo naye ali mu kikola esaawa eno so mbadde njagala ng'osinziira ku mbozi y'omuwala ono oyogereko ne baganda baffe ne bannyinaffe n'abantu baffe mikwano gyaffe abali ku kyeyo mu nsi yonna gye basinziira waba mbaliza okulooza nti ekyeyo twogera ku Saudi Dubai wa naye n'ewala UK America bonna abantu baku kyeyo njagala oyogereko n'abantu bano ng'osinziira ku mbozi Emboze yo najinyumya najulirako era so ngaki sajikola kuba yankabya eshege nzoro kubanga saka abagaliga juruju naenze byenge nga sabijja ne mutima mumanya ati mutufu ebe nkute kwenye naye ebintu kati ebya sente zindoza kati kwa Afrika mukisa tuinzo okwetikka omwami nti ekikola kyakola kibi yes kibi naye ate be bantu bannaffe betuwangalira n'omuntu waneeno gw'owoze nga toli ku kyeyo n'omuwola emitwalo 10 asobola okufuuka ekizibu n'omuntu gw'owoze emitwalo 20 ate siko atolako ebiri n'ayagala oba akuloke kuzomuwoze n'atamanya nti obulamu bwo buli businga emitwalo 20 gw'owakola ki so kati ekintu ekyo kiri mu bantu ngaffe oshegala bunnyo naye kati kyenjagala abantu bamanye naddala abali ku kyeyo nti ensonga za sente zino eno zitabudde abantu bangi nnyo naye nja kusaba ebintu bibiri ekisooka buli nkuba kyeyo ng'oli eyo okuleka nga waleka eka bw'oba wakuzima nyuma nga poloti wajugula eri mumanyago oya bulungi nnyo ng'ate bbaawo akolaganira ddala ne bazadde bo nga basobola omumonitalinga byakola omanyi waliwo okulya sente kuno wetukutakwataganira oya bulungi nnyo tosobola kubanga owereza bbaawo sente n'ogamba taata wa mu monitoringi ne beegatto zirya kubanga taata etaata ayagalalagako mwana we nti omusajja ono gwewalekera sente si mwesigwa wali badde ozirekera ffe baki abantu bo era nga bamulinze bamukwata ensobi kitegeeza buli kintu kyonna kyonna ekigenda okugwawo bajja ba bakikola ki bakimuddiza oba bakimugamba n'omwami ayagala okuprovinga sezaala tinzenne mwesigwe nze mutuufu obuzibu obuva ye muntu oyo okwesiga omwami we ng'abazadde tebakikola ki tebakimanyi gamba taata ensonga eri eki emu omwami wange gwensindikira sente olya bulungi nnyo azimbe eki ennyumba olya bulungi nnyo then zimusindikire taata ennyumba gye bali muzimba oba maama maama ndoozi obuko bujjabeerawo taata agikole ki agirabeko agimontolinge asoomubuuza mutabani ennyumba nga tekola ki kituufu birimu omukisa bino bintu birimu omukisa ne kati nkubuulira ennaku zino abasajja tetukyesigika na abasinga obungi si abamu basinga bungi webatesigika waliyo abeesigika batono nnyo owulira bulungi naye abasinga obungi
tebesigika okibula bulungi kati nze nandyagadde nnyo omuntu ku ssente zo okozesa enkola eya divide and rule beeka oba n'omwana nga akuzeekuzeemu alina emyaka 18-19-20 alina ndagamuntu alinaki ssente zisindikire oyo omwana anti omwana musindikire ssente omugaye mwana gwe nkusindikidde zino ssente za school fees kale buce nga nagenze ku ssomero nga taata amulaba bamusindikira ssente asenga twesanze mu mbeera omwana omwana musindikire ssente omugambe nti mwana gwe nkusindikidde ezo ssente taata wakolebwa ati taata kale amutisetisa amugambe wona ayogera nja kutta nti ssente za mama wanziridde waliwo embeera mwishi gyetwesanzeemu saagala tuwanvu ennyo nti waliwo bamaama abakoze ebirungi eri abantu bataata nabo nga kyekimu babba baabwe n'abaana naye ate mu bantu eri abo bonna waliwo abakoze ebiki ebibi naye waliwo ensonga emu ze gyenjagala tulambulule abantu abakozesa ba boyfriend not officially married naye akozesa boyfriend nti bayaleka wano nga beeyagala beekwana okakana nga amwesize nga newaabwe tebakolaki oluusi bayinza oba bamumanyi naye nga tali official kati abantu abo basinze okuleeta obuzibu naddala mu nsonga zino so mbadde njagala obabula abantu abo ngoba obasembesa ku nsonga ezo nti bana abantu be mutalina bwesigwa mu bo bwankomeredde temubakolaki kale neyanza omukisa ogwo kyenandyagadde okugamba kweyo ensonga bannange abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mwenna abaleeyo abakola ssente y'omuntu ne bw'oba mwesigwa otya ne bw'oba mwesigwa 10 ku 10 essente yasigala ssente sali nze nkwesiga olya bulungi nyo era naawe okola ki siwe kiri naye newe maakulegedde 5,000 ne bakuba essimu ne bagamba munnange sali maama wayina waasiraanidde ola bulungi nnyo naye muyambisa 20,000 newankubadde nkwesiga kyoyinza okukola ekyamaanyi ojja kuŋŋamba nti segawa ekyamazima gi n'etaano gyo ngenda sindikirako maama wange 3 nenja gikuddiza singa nkugamba tosindika ssente zange zireke zibeerewo tozisindika oba omala n'ozisindika kitegeeza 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 nti ku ssente tewali muntu ayinza gitereka 100% oyo agitekeka 100% omanya nti ayise mu bugumi bungi era olina omwebaza kati ssente eno yalibadde sekyuwa singa omuntu oyo omanya nti musindikidde akakadde kamu ate kaakino n'omugamba nti akakadde ako kamu kagende ku akawunti oya bulungi nnyo kagende ku akawunti nti ne waafuna ekizibu ekyakagwirawo nga kyakagwawo n'akugamba nti munnange nina ekizibu kya 1,600 ojja mugamba munnanga nti siriiwo ssente okimanyi ziri kuki ku akawunti kitegeeza omuntu oyo ajja mmanya nti ki naye weegerereza abantu basinga obungi ne waaba yeewoledde omuntu abantu baguddewo omuze bannange omuntu n'afuuka manerenda mu ssente za nkuba kyeyo omuntu n'asindikira 5,000 olugatuusayo kati pa n'agamba nayagala omuwola ampeemu amagoba ga 10,000 n'awola n'olwo n'awola agenda omaliriza ng'abantu bawoze bawera 8 alinza amagoba tagala ku bantu bagamba nti nkuweereza 10,000,000 ku kapoloti n'abaana naze emyezi 3 anti kati lwaki gw'owa omuntu mbagambye era kino sikiddamu baganda baffe omuntu kasita akuweereza ssente nga gw'omanyi nti azitereka mu mitwetwe azitereka mu nju tomunenya wabaaziridde eyo tuveeyo omuzadde yenna ng'alina abaana basukka mu 2 bino abantu mubimanyi basiba batubula ssente nonga maama mpola ku ssente za gundi maama ayinza ogaana onaziza kwe kale kankole inoziza tuveeyo afredi damba 28
bamu kukusa. Ogende Dubai. Babikola nyo. Banda febanja abali yonga baba kukusa. Okay. Abamu ni wabila successful abamu mnaide vikola chi. Nibigana. Bamu kukusa gende Dubai ukola. Muprosa singa tandafuna na mulimo. Nga kugamba bacha ina baba tade. Solo kufune engeji ya watu tenga wafune che bakola. Ya ruwala. Ya fava musai. Which is very bad. Na ye. Echisizo kubanga chini tozi. Ono. Baga gala emilio ni abidi. Oba bapakire omuntu omu agenda akakaseje bakola kiki bagenda muzika embeera eno bakuba kye munnange nze sijogera olwokuba nti ge mugenda okutuukamu but anything can happen ensonga yiyo miliyoni abiri bamukomyewo of course kati miliyoni abiri ezokosanga famire ye embeera gye yagenderamu nga bayinza n'okwekuŋŋanya ekika ne zitakola ki nezitawera oba okupakira omuntu agende bamuziike. Ekyamazima nze njogera kituufu era njogera amazima waliwo ensonga ezimu ezigwawo nga zeetagisa omukono ogw'amaanyi era omukono ogw'amaanyi tulina gumu gwa gavumenti kati wabanga embasi ya Uganda ensonga eyo etuuseeyo kitegeeza ekyo yino gikolako kubanga omuntu yagenda okukola miliyoni emu bbiri bw'oŋŋamba nti nno okuzza omulambo miliyoni abiri ey'ensonga teri muntu sekinnoomu wa famire agenda gikola ki gyeyimbamu kye bajja wa famire okukola ekyamaanyi omugenzi kugenda muziika naye okumutuusa mu Uganda ekyo kikalubu singa badde yagenda mu kampani naali gavumenti kampani eyina omukono okukola ki ogw'amaanyi gijjayo naye ku nsonga eno era tulinafuna muntu ayina okuleekaanira abo abantu n'ababuulira nti bannanga ekirwala kyona kye tukola ki sega wataera ddoboozi sobola tutuukayo anti nze ati waliwo ebigambo ebisobola kwogera kubakangavula nga tebivuma naye n'okukandula obukanduzi ku ddoboozi yange sisobola oshegere naye ng'ate ndaba kye kikola ki lwakuba nti gwe ankyazizza naye mu butuufu nali kuwadde sach n'okukambuwalira n'okandula ku ddoboozi eri abantu abokambuwale bwe nti banayo ngenda kusibula nkambuwala abantu obwegala genda bweru nze siina kampuni gye nkubira kalango naye mufune abantu be muyitamu abakubayamba kubanga ono yapalapalanya bupalapalanya okukola ki tayina ne webatandikira naye kubanga olina kampuni gy'osobola okuyitamu nga gw'omanyiye gy'okunnyamba kubanga nyingi gw'omanyi kola choice naye bino ebizibu nga bino bisobola otutuukako twemekalubiriza abantu betuleka ku nsi nakubanga ali naffe twekaluza emirambo gyaffe okugenda bagiziike mu malungu so nzibu obubaka bwe nsobola okusembalirawo naye nga twandisabye mu butuufu yena gwe kikwatako asobole okuyambako muganda waffe oyo asobole okubanga akomawo mu ggwanga erya Uganda kubanga mbutufu miliyoni abiri kyamaanyi newakuuma ddozi kwatako ewamu zisoboka naye okusinza ku mbeera abantu gye tuwangaliramu ensangi zino ziyinza okukaluba kati kitegeeza tubeera tusigalidde kulekanira bantu abo basobola omanyi kati bannayuganda sometimes si bannayuganda gavumenti sometimes eba yeetaaga kuboggolera n'oyigamba gwe jawo omusolo gwe mubeere bulungi mweraba